Kiri kitya, kiri kitya, kiri kitya baganda bange? Oh yeah. Kati nno lino ly'essanyu lya bodyguard. Bodyguard anaafuna ku ssanyu. Bodyguard anaalya ku birungi. Bodyguard anaamalawo ensaniya. Lino ly'olaba ly'essanyu bodyguard ly'atandise okufuna oluvannyuma lwa munnaabwe eyakibakoledde olunaku olwajjo bwe yasse mukama we ng'agaanye okumusasula ng'amuyisaamu amaaso ng'amuyisa bubi. Ko bodyguard kankube ebyasi ove mu bulamu bw'ensi naawe oboneebone nga nze bwe mbonaabona. Kati abanna abalina ba bodyguard baatidde bagamba abasajja bagenda tukuba ebyasi batutte batumalewo. Kati batandise okubafaako, batandise okubawa buli kirungi, batandise okubagulira SFC manya KFC batandise okubagulira chicken tonight, batandise okubagulira empombo nabo balye obulungi, batandise okubatumiza ensaniya za ka nabo balye ku ka. Kati w'owulirira bino ba bodyguard be bakyasinze okuba abasanyufu olwa munnaabwe omuzira kye yakoze okubattira mukama we n'alaga nti mulina okutuwa naffe ekitiibwa. Kati nno ba bodyguard beeyongedde okulumya, ba bodyguard beeyongedde okulaga amaanyi, ba bodyguard bongedde okukakasa ensi nti tewali abakira, nti tewali abawunyamu, nti tewali muntu n'omu abagambako kubanga be bakirimaanyi kati. Kye bayoya kye balya, kye bayoya kye balya, tewakyali abagambako ba bodyguard, tewakyali ayinza kubagamba kigambo na kimu ba bodyguard, tewakyali ayinza kubanyega wadde kuba ba bodyguard. Kati nno ekyo kirungi, ba bodyguard bafunye ku ssanyu, ba bodyguard batandise okweyagalako, ba bodyguard batandise okuba abasanyufu, ba bodyguard kati bali mu kukimba bukimbi, beebaza bwebaza Mukama nti Mukama weebale, nti bodyguard munnaffe weebale kuba muvumu, weebale kuba muzira, singa si ggwe singa tetulya ku birungi bino bye tuli mu kulya olwaleero. Ba bodyguard beeyongedde okulumya, ba bodyguard beeyongedde okwegiriisa, ba bodyguard beeyongedde okulaga amaanyi. Leero luno gunaabula asala, kinaabula omukombi. Ba bodyguard wamma mweriire, wamma mweyagale. Kati eno y'essaawa nammwe muliise ku buti bulijjo abayisaamu amaaso sso nga tebamanyi nti mukutte ekyuma kinnannyini buyinza. Kati ba bodyguard tubasaba ekintu kimu, musooke mutukubire Muhoozi ebyasi mu lubuto, mu kifuba ne mu mutwe naye agwe wali bamuyoole kafecce tumuziike. Ne Museveni naye wayitewo omwezi gumu mumutukubire ebyasi naye agwe wali kafecce biyiike. Ffe tubalangirire mu lubu lw'abalwanyi nnamige, mu lubu lw'abo bannantameggwa, mu lubu lw'abo ensi yonna beetendereza aba hero, abo ba hero. Bodyguard tubalangirire okuba abazira b'eggwanga era tubaziike na Kololo, tubasomeko mu byafaayo, tubawandiikeko mu bitabo n'ensi ebawandiikeko, mubeere mu byafaayo emirembe n'emirembe amiina nti mwatumalirawo famire ya dictator Museveni eyali ezze okuwamba eggwanga lyaffe. Kati ba bodyguard muliwa? Mutandike ogwammwe, ebitiibwa mubyefunire, buli kimu mukifune nga mu time nga mumaze okutuggyirawo Museveni ne mutabani we. Ba bodyguard wuuwu abandabiddeko abagambe nti tubabanja omulimu gumu gwa kutukubira Muhoozi byasi afe tumuziike wabe nga waakayitawo omwezi gumu ne Museveni bamutukubire ebyasi naye afe tumuzzeeyo ewaabwe e Rwanda olwo Uganda eryoke etuwoomere.